Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa LN256? Mugende mu maaso nogyegattako. Olwaleero tugenda tulaba enfumba gy'ofumbamu ebinyeebwa. Mu nfumba eno gy'ogenda okulaba, tugenda kufumbiramu ekyennyanja ekikalu. Tutandike. Teeka essefuliya ku kyoto, beera ng'oteekamu amazzi. Nze ntandise n'amazzi agookya, gangu okutokota. Bw'oba oteeka amazzi mu ssefuliya, beera ng'oteekamu obutungulu nga bw'olaba. Tuteekemu obutungulu, teekamu obutungulu mu kusinziira ebinyeebwa by'ogenda okufumba obungi bwabyo. Oteekemu ne ku nnyaanya. Bw'omala, beera ng'obitabulamu. N'omunnyo togwerabira, guteekeremu awo. Tugenda kufumba binyeebwa, tufumbiremu ekyennyanja. Beera ng'obikkako. Kati obeera obikkako, leeta ebinyeebwa byaffe. Tugenda kufumba binyeebwa bituyita ebinyige. Beera nga amazzi we gatokota, leeta ebinyeebwa byaffe nga obikoze bulungi nnyo ne byeta, n'oluvannyuma biyiweemu nga bw'olaba. Beera ng'obitabulamu ng'obiyiyeemu nga bw'obiraba. Ebinyeebwa byaffe bino tugenda bifumbiramu ekyennyanja ekikalu. Ekyennyanja kyaffe kyekyo kyetugenda okuteeka mu binyeebwa. Kati ekyennyanja kino obeera ng'okiggyamu amagumba. Bw'oba ofumba ebinyeebwa ng'ogenda kuteekamu ekyennyanja, ekyennyanja kiggyeemu amagumba olw'abaana bano abagenda obbirya n'abantu abakulu. Kwegamba omwanguyize aleme kusosola magumba. Kikulu nnyo ekyennyanja ky'oteeka mu binyeebwa kiggyeemu amagumba, n'oluvannyuma ofune akaayi, ekyayi, obisibe bw'otyo nga bw'olaba. Andoozi obiraba, biibyo bisibiddwa bulungi nnyo. N'oluvannyuma beera ng'obiteekamu. Omutwe gwo guleke nga bwe guli, omutwe gwo guteekemu nga bwe guli. Ndoozi obiraba, biteeke mu binyeebwa byaffe ng'ebinyeebwa bitokose. Tuli mu kufumba binyeebwa naye tutaddemu ekyennyanja ekikalu. Omunnyo, beera nga olozaako omunnyo, guba tegunoze gwongeremu awo nga bw'olaba nga bwendi mu kikola. Kwegamba enva zino ziwooma nnyo omunnyo nga gunoze bulungi. Bw'omala, bikkako. Kakati ebinyeebwa byaffe bino bwe biba bitokose, nolaba nga bitokose, beera ng'oggyako omuliro ku sigiri, olekeko omuliro nga mutono. Ebinyeebwa byaffe bino bireke ekkaliro nga katono. Kati genda okole emirimu gyo, birekeko eddakiika nga 30 oba ssaawa nnamba, ogenda kusanga nga biyidde bulungi nnyo nga bw'obiraba. Biibyo ebinyeebwa byaffe biyidde bulungi. Ebiseera ebisinga ntera obbagamba nti ebinyeebwa bwe bireeta kabutto ku ngulu okwo, ekyamazima biba bimaze okweraga nti tuyidde, biba biboobedde bulungi, biba bigenda bawoomera bulungi nnyo ku mmere yonna gy'onaaba oliiriddeko. Olwaliro tutunuulidde enfumba gy'ofumbamu ebinyeebwa ng'ofumbiddemu ekyennyanja ekikalu nga bw'olabye. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa LN256. Mugende mu maaso nogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.